Bujogera ko mu district eye Kamuli omukyala yagenda maaso n'okubeera nga akechulako ebitundu by'ekyama ba poliisi kyaddaaki emaze n'ebeera ng'ate emukwata bweto n'emugalira mu kaddukulu kayo. Mabegako omwezi nga gumwe mbega twakulaga emboozi eyamusajja mukulu omukyala eyamukechulako ebitundu bye eby'ekyama oluvannyuma n'okubeera ng'ate afuna namba bbiri oba omukyala omulala omukyala olw'obujja n'obusungu nasawo kubalumba mu maka okukakana ng'omusajja ono amusazeeko ebitundu eby'ekyama. Kati ono akwatiddwa poliisi wabula asabye ekisonyiwo agamba nti Stani yamukema. Omukazi yakechulako bbaawe ebitundu by'ebyekyama mu disitulikiti wa Kiso kyaddaaki akwatiddwa poliisi ebadde erudde ebbanga ng'egera mu maaso n'okumuketta era ng'ono asangiddwa mu maka ga mutoowe. Salina Muganza, miaka 34, poliisi yamukwatidde ku kyalo Buwanga mu ggombolola y'e Bulange mu disitulikiti y'e Namutumba gy'abadde yeekukumye okumala ebbanga okuva yazza ekikolobero eky'okutuusa obulabe ku bbaawe Moses Kawubaani miaka 45 egy'obukulu. Omwogezi wa poliisi owa Busoga North Mike Kasada akasizza okukwatibwa kw'omukyala ono Namuganza agamba nti bayambiddwako poliisi amagye kw'ossa n'ekitongole ekiwanirira eddembe ly'abaana n'okukendeeza obutabanguko mu maka ekya Uganda Women's Network. Tamaye tulinago nti yali yeekweka awo era yinatulinayo ku poliisi wano ndeni olunaku olwaleero tusoboyire okugema Namuganza e Namutumba e Buwaga Mikolo zaidi ya Bulange. Eno yali yajja wa muganda we yafumbirwa. Awo yatuuka eyo yasirika. Ezira kye yabakobera. Bo ndowooza balowooza nti yali akyaire. Era ezira kye babaire bayidi. N'amawulire. Ndowooza tibaagawulira. So we tumugemeire eyo twamuleeta Kamuli. Era nga kye tusigayiza. Kubanga tuteekateeka fayire eweeyo. Ono yena atwalibwe mumbuga. Mu kukwatibwa Sudani Namuganza ategeezezza nti Sitaani yamukema era yejjusa ekikolwa kye yakola bw'atyo n'asaba ekisonyiwo. Omuduumizi wa poliisi ye Kamuli Rebecca Ayeta avumira nnyo ekikolwa ekyakolebwa omukyala ono n'asaba abantu okuloopa mu b'obuyinza singa abafunye obutakkaanya okusinga ate okukozesa obusungu. Tuvumirirwa ekikolwa omukyala kye yakoze mukyala munnaffe nti ekikolwa kyali kikyamu ate kya butemu. Tukubiriza abakyala abalala abali eyo nti bwemubeeranga n'okulwanagana mu maka tulina abantu ng'abamadiini ng'abapasita basheeki bareburandi oba tulina abazadde tulina emikwano gye tuyinza okugenda netubasaba ne batugonjolera ensonga zaffe. Abadisi we Kamuli Rose Birungi atenderezza omulimu okoleddwa poliisi y'e Kamuli bwegombye obwala mu mukyalo ono era bw'atyo n'avumira nnyo ekikolwa mukyala munne kye yakola olw'obusungu. Nti yasalako omwami we ebitundu bye ebyo abamu babiyita buli enkoko. Kyatukola bubi nnyo kubanga yakosa nnyo omwami ate bwe yamala okikola n'adduka. Njagala okwebaza ennyonyere ddala aba security yange wano ey'e Kamuli. Poliisi ekoze omulimu munene kubanga okuva lwe yadduka ebadde emunoonya. Nolwekyo ndi musanyufu nti olunaku olw'ejjulo omukyala ono yakwatiddwa era aleeteddwa olwaleero ku poliisi wano. Njagala okubeera omulanga abakyala bonna gye muli eyo. Ye Kawubaani olulabye ku mukyala ono ng'akwatiddwa ate ng'abadde mu nnaku afunye essanyu ku mutima ng'agamba nti oboolyawo n'obunkenke bw'abadde atambuliramu mbukendedde. Saba nga tikulagira ekkooti ya Uganda nga yeetengereire elamula omukazi oyo nga bwe kisaanire oba ekiwundu kiyantuusaako ekibonekako n'ekyokumwoyo kijja kumbaako paka. Namuganza emisango gino agizza ng'enaku z'omwezi 10 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno 2024 bwe yafuna obutakkaanya ne bba bwe bwe yali afunye omukyala omulala nnamba 2 olw'obusungu omukyala ono yasalawo okubeera ng'ate atuusa bba obulabe bwe yamusalako ebitundu bye eby'ekyama.